everyone. It's truly a beautiful day. This is your girl Liz Precious at Talent Initiative Uganda. And I want to request you to kindly like, subscribe, and comment all our media platforms. And today I have two beautiful people. Can you kindly talk about yourselves? My name is Precious Justin. You're welcome. Thank you. And yo, Bob MC, hashtag your party master, Mise. Sainsenyo okuwa lava kusho ya feno eitwa shito. Ngomlamu wagwa felo ugena kubera anti. Omusajja ewaka, yansanyi alekeo sente meka ezaka meza. Bufuze, sente ya kameza, chechi. Ze mundooza yange, ndooza sente ya kameza. Ze sente omwami zalekawe waka okulabi ida amaka. Atende yoza wenyavo? Sao kana ninyo kugwe. Ndoze da sente za kameza. Ze sente zoru na kumusajja zari kawo. Mkumukazi ainozi tetuwe nifanyo kulaba. Bichevi etagisa moro wuna. Atende Bob? Ngabu wagambie. Sente esirekewe waka. Umchara sobalo kutete nkanya. Ndoza yange. Ngabu wagambie. Ze sente zirekewe wa umchara atete nkanya. Oba meka. Checho chenji ningera ngomulama omukulu guli nti zandibadde sente mmeka kubanga tufunye obutabanko bungi mu maka nga buvira ku sente za kameza. Olowooza mami bandikuletedde sente mmeka? Sente za kameza ndoza kyandisinzidde tuli bameka waka, tuli mu mbeera ki, bwe tuba tupangisa tugula amazzi. Ndoza kisinzira tuli bameka okusinga. And then ekisinzira still njaga kubeera honest, omusajja ayingiza atya kubanga munnange. Nakyogera n'okiwala muno gamba omwami n'ayingiza atya. So ndoza wali ezo factors endala. Ezo tuyina era okukonsideringa ng'obala sente z'akameeza. Naye nga mu butuufu ku mbeera ye Kampala bwe muba mupangisa. Nga mupangisa nga mulinga babiri mu nnyumba. Omutwalo gukola bwe gaba nga manda weegali nga go bwaki gwanva lunch and supper. Naye nga amanda bino ebisookerako amanda nga weegali then waliwo nga n'enkota y'ettooke weeri yekeera nga it is only ever nga bino ebimu weebiri omutwalo guyinza okutandikirwako. Nkitegeera mukazi munnange kakati Bob gola wotya gasiraba kugenda mu maaso togamba omutwalo gwe gugulemba eva zizezo mundoza yange sende za kameza ngera bwe yagambye sente zonna ezirekeddwawo ziba zimala. Obande sewe 12, obande sewe 13, sente zimala. Bwani yagamba mbu kyateeka okuba nti nina kulekawo omutwalo okudda waggulu. Obadde nti wendekawo omutwalo like for example nga bw'ogambye, tubeera babiri mu nnyumba. Ne nkulekera omutwalo leero. Omwezi mulamba mba nkulekedde sente mmeka? Si mitwalo asatu? Ege mitwalo asatu to gamba tugenda giri omwezi gumu. Bobu, chebe. Mujira, ate. Chebe. Mutwalo yabende na sente. Tonyo nyo mutwalo. Kakati, nze, njagala obeya ringe nembera ya bao. Tegeda. Ngabo waga meti, uli mtwalo ategeda. Mama, beba nkulekede we nkumi satu, kiliza. Nkumi satu zikolechi mkwana. Oh, nkumi satu, kati, on a certain scenario, ngabo waga ambye. Amanda weegali, mmere weeri, nkota y'ettooke, wasoso wazadda. Buli kimu weekiri, sente zemba. 13 zimalemba. Zitya, genda ogule mukene wa 10, gula obutungulu bwa 5, gula ennyaanya za 5. Okyegera, ogula butto wa 5. Tubeera babiri, tubeera babiri. Lunchi yoka. Yes. Tugenda kulya mukene. Ate ka zimba. Buli lunaku. Zimba. Buli lunaku, wansi jawa fekundisa mukene. Sigambye nti buli kanaku, got me right. Ati buna kugenda lekawo mutwalo. Okay, ngawe wagambye nti sente mmeka zinolekebwawo. Sente zino okulekebwawo kisinzira ku nyingiza ya muntu wo. Kati gwe Bob MC osobola kulekawo mmeka? Nze nga Bob MC. Nze nga nze. It depends. Of course, we don't know about baby, baka baby. I'll leave. Toka ina, you're getting too. Nsovira. Na hey, but what you know ka baby, kwa sila kari manja leka waka tuwalu. Kupato jia kunganti baby wafe, umana baido ino muyonsi, umana ino kuyonka. Ne manja ino kudia. Mami ya ino kudia. Umtuwalo kwende seo tuwa gambi, wali uwe mele, wali uwe chwalu mlichimu. Mami, umtuwalo uko, ogena kwa takai mkumi tano. Actually, nusu kasambu. Ogena kwa takai nusu kasambu. Kwa sila kari mkumi satu.
nansubuliriza enkumi ssatu ezessatu z'ogenda okwata oguleka ebisiika egundi oguleko kaafu k'ennyama kakasanvu lyakamere okimanyiko nti nno ezo sente z'akameza kwe tulina okujja sente y'ekikazi kakati ekyo ekikazi mugende mukigambe bob ekirala ezo sente zennyini ezakameza nyinza okusevingako n'otuuka mukoona nga kati gwe tokyayina nga ziize mbadde nga nzija ku mutwalo gwo guli eri teziyina otutaasa abakazi gwe tobalirira nnyo nti ati obukee bwa lukumi nibulekawo olwo wuliriza nga bwe wagambye nti ensawo yange ogimanyi okitegedde toli nsonga lwaki obunkako okulekawo sente bwe zoogenda okusevingako mbe simanyi ayina abangudde muinayo ina sevinga munaye ate nga ninazijja kwezo anti so ekikozesa ekyo by the way nammwe mugenda ne mutulaganya omululu osegeera ogenda nonda gw'omululu oyagala sente kankubuza ekibuuzo muganda w'omulenzi babibi baayita abasindikira transport lwaki banetwala mu mbeera ya muganda wange tuli bantu banjawulo zenaawe muganda wange nowebajakwetetenkanya mutisusizza nnyo ne certain extent mutandise n'okubanyiira oyinza otya okugamba omuntu nti ogenda ku leero ogenda alekawo emitwalo ebiri omwezi zibeera sente meka zibeera emitwalo nkaaga egyo emitwalo nkaaga ogimanyi I'm earning every day but tewali teeka ligamba nti nina kulekawo omutwalo plus kale tukigonzegonze tusobola okusinziira mulimu ki gw'okola netusookeraku eyo fakita netumanya ti bawange akola sente bweziti okitegeera kati bwe mamali nga obwa booda be basookerwako nanzise kulevo ya wansi owa booda kyemanya izo bange emitwalo esatu agiyingizekalekale guno omulala kugenda kunyumira nnyo Let's go for a short commercial break. We'll be back. All right. Welcome back from that short break. Ngatugenda maso. Sentence of Kameza omusajja yandisanye alekewo meka. Njagala tufunikire omulamwa guno. Kino kigenda tuyamba okendeza domestic violence at homes. Kubanga bambi amaka gangi gaweddewo kakati. Precious. Ofundikiro kya mukwano. Bananga abasajja mutuwe sente za kameza. Gwe tujja sente z'ekikazi kwezo. Kati gwe otekawo sente tobalirira nnyo nti nyanya ya kikumi otoole ekikumi okiteekewo nti akatungulu ka kikumi oteekewo ekikumi nga buli kimu gw'obala ate oluusi tugenda mu katale n'osanga n'ebintu byalinnye nga birinnya ennaku zino ennyanya ziri ku mmeka zo zaalinnye kati gw'ogenda kundekerawo ekikumi kyewamaanyira nti olunyanya lwa kikumi ngenda otuuka mu katale nga lwalinnye luli ku bisatu bannange sente zakameeza byeri twagala nnyo n'abakazi abalina mukasente bane mutuveemu mutulekenawe embeera nkola nga nyingiza ebyo olina okundekerawo sente zokameeza kakati sente zokameeza sirina okubeerawo mukwano mukwano kyabutonde kitya njagala ombuulire nti mu bayibo katonda bwe yali akukozbayibo kyesabo kyonna kyonna kwesobola okwefaalinga mu bayibuli njagala ogyemu olunyiriri olugamba nti awo adamu n'awa eva omutwalo gwaka naye bw'olaba era mu bayibo bamuki balaga nti yayinaokulabirira mukyalawewebale nnyo kituufu adamu nze alina okulabirira mukyala we mukyala wange nga tantaddeko mateeka ga kigwangala nga bwe nkugambye sente zakameeza tezirina even kebe Genesis Book of Records tekirimu okitegedde soka kati sente zakameezanklarifayiga sente zokameeza banange mwebereremu sente ezo bebiwa basobodde oziteekawo its fine bwaba tasobodde tokaka mbeera okitegedde kuba wagenda okunjagala ng'omanyi bwennyimiridde nawaate dabayo n'ekitukwekesa ennaku zino ebintu byaffe ebisinga muli babbi
Ona mukundo ndo. Ona ndeku njuki ze.
Thank you for that beautiful opportunity. Seneza Kameza in particular. Sicha te kanti ino zirekao. Ya tewe mbanzire sewo. Sicha te kanto ino kundeka keteka. Ntinino kuleka wa mutuwalu kumu plus. My dear, sicha teka. Nzete nyo kubaka makuseneza Kameza. It is not a must. Ntinino kuleka wa mutuwalu plus. Adana echilala. Seneza Kameza. Muziveko, muzivireko dala. Kale, toyanza nyo, precious. Senteza Kameza, bandanga, batula weyo. Zo bazituwe, senteza Kameza, zeta agisa. Okuja koncha chava kazi, tetuti susa nyo. No gamba, chatene ibaba, mlekele chano, nange bandekele chano. Ndoza, tugeze kukutesa anga na bambi, bando, tumanye, ayingiza, bambi, tubavelele, mkubanga nabo. Abamu bato, bateba ina bulundi kasente. Na inga to muami, wadengo genze, nofuna yolu kumi. Kameza, I've been your girl, Liz Precious. I want to remind you to kindly subscribe, like, and comment on all our media platforms.